الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا والسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أبرونجي أبيبي تيبوا أبتولي رزا أبريكم وكتب فوقت تيبوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تيني رزا الله سبحانه وتعالى نن ينكتين دبوا نكتين دبوا وكجفو وكتاري مبكين دبوا ونا nkakasanti ya teke doku sinziwa ila nkakasanti owechiti wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbaka we mbaka wa mazima ya jenye senu nechitanga ala cha la ilaha illallah Muhammad Rasulullah omulimu wago na agutukiriza mbanga ya miaka abiri mwesatu oluvannyuma n'asisinkana Katonda we ng'omwoyo gwe gutebenkedde nti omulimu gwe yatumwa okubeera ng'atuukiriza ogw'okujja ebitonde mu kusinza ebitonde agutuukiriza oluvannyuma n'asikirwa abasika nabo abafaayo omulimu ogwo okubeera nga guyimirirawo era nga batuukiriza ekyo kiyajja nakyo bwekitiibwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam bibiti wabalungi unakuwe gulo umma yafunye sanyu erienja ulo nga esanyu erio sidala yesanyu liokomawo kwa baganda baffe bakadde baffe okutebwa kwabwe kuva mu kkomera yamaze ekiseera ekiwanvu ila banga li tumazenga tu ekisera tetulina bo libadde gwamvu kusaba kwa kubadde kuchagena maso no kuwanjagira kwa fe Allah subhanahu wa ta'ala kusonga ya baganda bafabo twebaza Allah subhanahu wa ta'ala ila tumtendereza olwo kututusa kukula ilifanana bwe ntyo baganda bafene baberanga bayimbuddwa ne bava mu makomera olunakuwe gulo saba Allah subhanahu wa ta'ala bawobulamu obulungi abafuula ensonga ey'okubeera kw'abasiraamu awamu era abanguyirize okusitula obusiraamu abeewaza amakubo gonna agakkakkanya obusiraamu agaawula obusiraamu wabaraka llahu fikum wa jazakum llahu khairan. Oluvannyuma olwekyaya ebitiibwa tugenda genda maaso n'okubeera nga tunnyonnyola omusomo gwaffe tugenda maaso n'omusomo gwaffe ogwakenkuka shahada nga bwe guzze kutambula tukyagenda maaso n'okutunuulira akakwakkulizo akokutaano obukwakkulizo bwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nga twalaba amakulu gakakwakkulizaako akagamba nti al mahabbatu okwagala nga oyagala olw'ekigambo ekyo nebye kiragirira nebye kiyimirizaawo bw'omala okukyatula kirina bye kikulagirira okole era kirina bye kiyimirizaawo akakwakkulizo akokutaano ebyo kikulagirira okole era ebyo kiyimirizaawo bw'otabiyimirizaawo era bw'otabikola okukyogerako okwogerako ekigambo ekyo kuba tekulina makulu era tekukuwonya kikava kabeera akakwakkulizo
akasinzirwako akamu ku bukwakkulizo obusinzirwako ekigambo ekyo okubeera ekituufu, eriyo yenna eyakyogera nti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Twagamba ebitiibwa olwaleero, njagala tutunulire omusomo gw'olwaleero n'ebitundu bina. Ekitundu ekisooka, nze nkiddiŋŋana era munsonyiwa okubeera nga ndabika ndufudde luyimba, nti akakwakkulizo kano kali kazimbirwa ku mpagi ssatu enkulu. Mpagi esooka, okwagala Allah subhanahu wataala n'omubaka we okusinga ebintu byonna, okwagala Allah okusinga ebintu byonna, okwagala omubaka sallallahu alaihi wasallam okusinga abantu bonna abasigadde ebintu ebisigadde. Yempagi esooka. Mpagi eyokubiri, okwagala okukyawa ebyo byonna Allah byakyawa n'omubaka we. Ebimu ku ebiragirirwa akakwakkulizo kano bye kalagirira era bye kayimirizaawo, okukyawa ebyo byonna Allah, okwagala ebyo Allah byayagala n'okukyawa Allah byakyawa, okwagala ebyo Allah byayagala n'okukyawa ebyo byakyawa n'omubaka we, okwagala byayagala n'omubaka we n'okukyawa byakyawa. Mpagi eyokusatu, okulembeza Allah byayagala n'omubaka we kwebyo byoyagala, kwebyo byoyagala oba ebitonde bye byagala. Kakwakkulizo okusatu, ye mpagi eyokusatu mu kakwakkulizo kano. Mulundi ogwayita twalaba obumu ku bujulizi bwakakwakkulizo kano, ne tugamba nti tugendagenda mu maaso n'okubulambulula, era nga kyenjagala tutandikireko kye twalaba nga kikulu nnyo ku kutegeera obujulizi buno butugenda okusoma olwaleero. Tetwalaba nti okwagala kulimu emiteeko esatu. Tugamba nti omuteeko ogusooka, al mahabbatu lillah, okwagala kulwa Allah gwe muteeko ogusooka, emiteeko gy'okwagala. Okwagala kulwa Allah okwo kwe kwagala okw'okusinza. Muteeko ogwokubiri, almahabbatu attabiiya, okwagala okw'obutonde, okwo kwe kwagala okutali kwa kusinza, ebbanga lye okutasukkulumizibwa. Omuntu kwatasukkulumya ku kwagala Allah, kuteekeddwa okuba nga tekusukkulumizibwa ku kwagala Allah. Singa kusisinkana kutomeregana n'okwagala kuli okukulembedde okw'okusinza, tukulembeza okwagala okw'okusinza okwagala okw'obutonde. Almahabbatu attabiiyatu allati la yuthiruha almaru ala mahabbatillah, okw'omuntu kwatakulembeza kukwagala Allah wabula nga akulembeza kwagala Allah n'omubaka we sallallahu alaihi wasallam. Okwagala okw'okusatu, almahabbatu maa Allah allati tunafi mahabbata Allah, okwagala ekintu ekirala awamu ne Allah, okwenkanyankanya ekitonde kyonna ne Allah mu kwagala oba okukisukkulumya, okukyagala okusinga nga bweyagala Allah subhanahu wa ta'ala. Mahabbatun shirkiya, kwe kwagala okwo shirki. Mahabbatun kufuriya, kwe kwagala okw'obukafiri, kwe kwagala okw'obukafiri. Abatuuliriza abalungi, okwagala okw'obukafiri, okwagala okwo shirki, egyo emiteeko gy'okwagala esatu egiteekeddwa okubeera nga gyetegerezebwa. Ebitiibwa abalungi, twatunuulira obujulizi obwakulembera obulago obwennyini bw'okwagala akakwakkulizo kano, ke obugenderwa mu kakwakkulizo kano. Ne tulaba nti obujulizi bw'akakwakkulizo kano, naamu, twalaba nti akakwakkulizo kano bwe tuba tutunuulira obujulizi bwako, tubutunuulira mu mbeera emirundi ebiri. Tutunuulira ala adillatu adallatu ala haqiqati hadhihi almahabba, tutunuulira obujulizi obulaga obwennyini bw'okwagala kuno obwe twabumaliriza.
تفانه بجلوس بوكبير الأدلة الأدلة على لوازم هذه المحبة وأثارها تتنويرا بجلوس بلغا بفنان بيوكو أغلقنو نوبوف وبوفام وغلوكو وبجلوس بتبين كتنويرونا كواليرو نغتوبو لامبولولا إن شاء الله تعالى بتكي كوني بروزو kubango butabutege ila mutawana no kubutege ila kuona Suratul Maida aya ya 15 mwenya jina basomera ko mulundi ogwaita agamba Allah subhanahu wa ta'ala nti ya ayyuhalladhina amanu abange mwabakiriza yali ategeza basahaba kubanga be batu kulembera mbukiriza kasito uliranga abakola n'erinyeryo ngakola n'erinyeryo kumanya nti ategeza bakkiriza basahaba naba babakoberera mwecho kyebali icyo nnachongera okulagwa obubuze bwaba arafida bwaba shia kubanga Allah subhanahu wa ta'ala tiyandi bayise bakkiriza nga abaita n'erinyeryo kitibwa nga bakafuwala ne ojja kusingana ebitundu bingi mu Qur'an gabaita nga agamanti abange mwabakiriza Abdullah ibn Mas'ud agandi bawuliranga nga agamanti abange mwabakiriza kunku mulango okutu talina balagira kujja kalagira bakiriza era baziyiza kunku mulango okutu kubanga asobola okubeeranga alagira oba ayinza okubeeranga aziyiza olwo kikatuwa nakowodde agati abange mwabakiriza man yartadda minkum man yartadda minkum andinihi yenna anafa muddiniye yenna anachuka mumwe nava muddiniye amakuru nava mbusira ngakoze ekimu kwebyo ebimu kya mbusira wano watekeddwa kubawo ekyokuyiga nti omuntu asobola okukola ekikolwa ekimujja mbusira nolwekyo kikyamu okulowooza nti omuntu bwagamba la ilaha illallah ki tesobola kwonooneka ti ne bwakola ebijoonoona tusigala tugamba nti mukkiriza ngaabalabi bagamba bagamba nedda abaffe omuntu gwe bagamba bamulekere Katonda we ng'omuntu akoze ekikolwa ekimujja mbusiraamu olinaka nedda kasita yagamba nti la ilaha illallah Ndiyo kama ti la ilaha illallah wa mchana. Chitufu. Wasoro gama ti la ilaha illallah. Na ye asobola okola echikorwa echimujia mbusiramu. Nga ahli sunna wal jamaa. Baka afuwaza. Awa waka afuwaza. Nga baka afuwaza na ubujulizi. Soti baka afuwaza nga baka khawariji. Abaka afuwaza. Nga baka afuwaza kusinzira kundaba yaabwe. Eyo muliro gwabwe. Olucho mu busilamu mulimo kafuwaza ni okafuwaza okutambulira ku bijulizi tulaba baulame bakafuwaza tare kusala bakafuwaza ale kusala ba mukafuwaza na bujulizi sote bakafuwaza bakafuwaza ulianza ganti ate batugamba nti okafuwaza kubi tuba kiba kafuwaza Sheikh Ibn Uthaymeen Sheikh Ibn Baz bati bakafuwaza omuntu ale kusala bo Sheikh Ibn Baz atukano ganti ale kusala mabera kafuwadi bakafuwaza na bujulizi te bakafuwaza na hawa na kuagala kwa mioyo jabwe wetegalizo nyono rochi abantu masala ga takfir bali mwe miteke satu tarafani wasat abagama nteri ku kafu wa za mutlaqan muntu ne bakole kimje ambazo ga daska de msira na abala abantu buli zambira no muntu li akola limu jambo silam ba khawari na baina was na bali makati abagama anti bwakole chikafu waza tumukafu waza te tumukafu waza ku buli chenna cha bakoze banga lya malanga Allah te yagambo bo mbaka wetu chikafu waza قتغاما انتي من يرتد منكم عن دينه ينانا چوكا ممونا بم الدينيه قانو ما اولي لي اقل فسوف سوفينو عد ايقوني على ما يافعل ايراقا كتشينتونغا تشيني ما سوكو يأتي الله بقوم الله جاكو ليتا ابانتو ابلالا ياتي الله بقوم الله جهوليتا بلالا مشفوشي أبكر إذا بلالا
ono bwana ava mu busiraamu waliwo abalowooza nti bava mu busiraamu bakosa obusiraamu nedda bebeekosa Allah ajja kuleeta abakkiriza abalala kyabaga nti yuhibuhum ng'abaagala olw'obujjuvu bw'obukkiriza bwabwe wayuhibuunahu nga nabo bamwagala era nga bamukulembeza ku buli kintu kyonna nga tebalina kye bakulembeza ku ye kyekimu ku bitendo ebikulu bitendo by'omukkiriza alina obukkiriza obujjuvu lwekyo mu bivunaano bya la ilaha illallah mulimu okubanga Allah yayagalwa eri ebitonde byonna n'omubaka we yayagalwa okusinga ebitonde byonna n'omubaka we era nga yakulembezebwa ku buli kintu kyonna wana Allah gati yuhibuhum nga Allah abaagala wayuhibuunahu nga nabo bamwagala yabaleeta ekimu ku bitendo ebirala mu bitendo byabwe kati zino lawazim omuntu bw'amaloogamba nti la ilaha illallah muhammadu rasulullah biki ebigoberera ekyo biki ebikiyimirizaawo yuhibuunahu ba kwe kwagala Allah adhillatin ala almu'minin nga beetoowaze nga bakkakkamu eri bakkiriza bannaabwe nga bakkakkamu eri bakkiriza bannaabwe ruhamau bainahum basaasirigana wakati waabwe olwaleero mu byewuunyisa mubiraga nti tuli bakendeevu mu bukkiriza abantu baagala abantu lwa bigendererwa tebabaagala ku lwa Allah subhanahu wataala buba bawa ebigendererwa oli byayagala abeera mukwano gwo buba tabaho bigendererwa byakwagalako tabeera mukwano gwo abantu banyooma bakkiriza bannaabwe olw'obwavu bwabwe olw'enkula yaabwe olw'entegeera yaabwe oli Allah bw'amusukkulumya n'asukkuluma ku mulala mu kutegeera ng'alaba nti yamusinga okutegeera amunyooma olw'ekyo n'atamanya nti omuntu ne bw'abanga yasembayo okutegeera ekitiibwa ekisinga ebitiibwa byonna Allah kyawa abakkiriza fa inna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin ekitiibwa kya Allah n'omubaka we n'abakkiriza teri kitonde kyenkanankana na mukkiriza kubeera kya kitiibwa okyo kibala nti takkirizibwa kutyoboola kitiibwa kye tokkirizibwa kumugeya tokkirizibwa kumukasuukirira kumutemerera tokkirizibwa kugamba embeera yonna ekkakkanya kitiibwa ky'omukkiriza tekkirizibwa tekkirizibwa subhanallah izzatin ala adhillatin ala almu'minin kimu ku bitendo ebyokusatu bakkakkamu beetoowaze eri abakkiriza bannaabwe izzatin ala alkafirin bakitiibwa beegulumiza nnyo ku bantu bonna abatakkiriza Allah abakafiri tebabeera beetoowaze gye bali osiŋŋaana abantu nga basukkulumya abatali bakkiriza ku bakkiriza era nga ebawa ekitiibwa tebawa bakkiriza kitiibwa osiŋŋaana abantu nga basukkulumya bannabbida ku batali bannabbida bawa bannabbida ekitiibwa ne bakkakkanya abatali bannabbida ekyo ayo alaama kabonero akalaga nti tebali ku mulamwa tebali ku mulamwa muntu n'atyobola bali ku sunna n'asukkulumya bali ku bidaa n'abawaana so nga omuntu omukkiriza omutuufu asukkulumya bali ku sunna n'atyoboola nakkakkanya n'atagulumiza bali ku bidaa tetugamba nti mbeere mbakkakkanya naye ekitiibwa kyabwe si kye kimu olw'enja olw'okwawukana ku neeyisa yaabwe mu maaso mu kugoberera omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyava yongera kitundu ekirala yujahiduuna fi sabiilillah balwana mu kkubo lya Allah lwaki balwana baagala eddiini ya Allah ebeere nga yeya waggulu balumwa kasita baba n'obusobozi obubatuusa ku ekyo bakikola eddiini ya Allah ebeere eya waggulu bakozesa emmaali yaabwe bakozesa ebitiibwa byabwe bakozesa obulamu bwabwe eddiini ya Allah ebeere eya waggulu kubanga baagamba nti la ilaha illallah fanyolokamba kwabi nti la ilaha illallah balaba nti la ilaha illallah yeteekeddwa okubeera ng'ekulembezebwa ku buli kintu kyonna yeteekeddwa okulamula ensi eno webabeera balina obusobozi banoonya la ilaha illallah eramula ensi eno babeera balina obusobozi bagirwanirira ereme kubeera nga etuulwako bagirwanirira n'okuzzaayo obubuze sheikh al islam muntemi rahmatullahi alayhi yafiira mu kkomera
ngarwani la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ebirenga emirira omubye wonyi solwa lero olira ba maseka banji nga muri banji ba maseka banji nga abantu bayimirizawo obubuze balwani sala ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ninga teri yajja mutwe wabulanga baagala bubezi kubeera nti babayita baseeka kikomaawo nga la ilaha illallah emenyebwawo omusajja n'abeera ku TV n'ayogera ebigambo ebimenyawo la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ensi yonna n'esirika obitendo byabwe wala yakhafuna laumata laim tebatya kunenya kwa munenyi yenna ebbanga libamalanga bali ku mazima ebyo byeimu ku bivunaama ebiri mukakwakkulizaako tebatya kunenya kwa munenyi yenna kasita bamanya nti Allah yagamba omubaka yagamba bayimirira baga nti kino kiri bwe kiti nga bakozesa amakuba amatuufu ag'obusiraamu ge buyigiriza hikima ey'okuba nti buli kimba kiteeka mu kifo kyakyo aya yagenda mu maaso n'esingakaawo naye njagala tukomaawo kyetwagalamu ekyo Ibn Kathir rahmatullahi alayhi بيراق أبونا كلام الإسلام أنت يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم من يرتد منكم عن دينه يقول أي يرجع عن الحق ينا أبقم لنا عن الحق إلى البعض ناقين اليوم وليما الإسلام تقول لسا نهي قامت قال محمد بن كعب نزلت في الولاة من قريش وقال الحسن البصري نزلت في أهل الردة نزلت في أهل الردة أيام أبي بكر أيام أبي بكر إن جاء لما تشينو جوكي كسيمبر آيانو يكا كوبانتو أبارو تدني وفن بسلام مكسيرة أبو بكر أما كل غالي ما أولي ري ويتشي تجيندو كوباو أمبكا بيافا إيمو كوبي كبي أبا وربو لابي ويري لكو الدالة أبانتو بارو تدى وفن بسلام bagana okutwala zaka bakalina ayimirirawo okubalwanyisa saba lamaga nedda bagamba nti la ilaha illallah nagamba nedda tisobola kubeera nga ndeka omuntu ayawula wakati wessala ne zaka tekisoboka tisobola njakubalwanyisa nasituka nabalwanyisa nasituka nabalwanyisa سبحان الله يروج يقسم أنانا أموان نجني تفسير يتوى فتح البيان في مقاصد القرآن يريد تسلم إسلامة قال الصحابة ما ورد بعد النبيين أفضل من أبي بكر أرفني مرواب النبي تزاري وانغا يموانا مونت أسينغ أبو بكر لقد قام مقام نبي من الأنبياء في قتال أهل الردة يمير إلى okulinga okwa nabbi mu kulwanyisa abantu abaava mu busiraamu radiyallahu anhu yayimirira n'alwanyisa abantu abaava mu busiraamu n'okulwa n'amaanyi gonna ebbanga lye yamala ery'emyaka ebiri mu bukulembeze kitegeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala aya eno erimu khabaru erimu okulaga ekinaabaawo ne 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 no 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 okulaga ebitendo byabagenda okubeera nga balwanyisa ekikolwa ekyo n'okulaga kiki bagenda okubeera amakulu nga mubo mwaba boogerwako ya Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ne basahaba balanga betunaalaba Hakim ne Bayhaqi n'abalala kuva ku Abi Musa al-Ash'ari bagamba tuliyat inda nabi sallam Abi Musa al-Ash'ari agamba talaitu inda nabi sallam hadhihi al-aya نصوم آيين أول النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم قوم قيابة موسى أهل اليمن انت نبينا مقاما انت وان جبا أشعريون بيبا جيندو بيبا مقوابا بوغل بكم آيين الله بديو قليت نبي أغمى أبو موسى تقومك يا أبا موسى أبو موسى بجيندو قبيرا الله بليت قبروا أنا مقبري الله قبا قال الله قال الله با قال الأشعريون با في يمن نبجو رفاني مرون بك صلى الله عليه وسلم أغمى زوكفا makuru wa abamu bamkuwa abali bagenderwa aya eno nga okulembeza Abubakar ne basahaba abalwanyisa murtaddin okulwanyisa okwamaanyi singa Abubakar tiyimirira okwimirira okwamaanyi
oboli ya dini nti yani tuseko kubanga mwote dini bali bete FTF okuluwa nyisabali bali kufusilamu obutuufu yakola bakari omulimu ogwo gwa amaanyi yakola emirimu egy'amaanyi fanyuma olwokuva okombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali musajja mugonvu mu mbeera ye naye nga w'amaanyi mu kuyimirizawo amazima n'okubeera nga agalwanirira kubanga yasindikanika eri Osama baulama bagamba batarikh nti abaalira banga nabbiri yali amaze okuteekateeka n'afa nga tenina bagenda abaalira banga baatya bagati abasajja bano balabika bakyalina amaanyi buli yenna yali ateekateeka okulumba obusiraamu n'atya okubulumba olw'amaanyi n'obuvumu bakari bye yakozesa radiyallahu anhu waarda. Naam, hadithi esooka jazaira bakari yagamba mutafsiriye tiqad ruwiya bal saha wasaha chayogera bal wasaha kituufu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam lama nazalat hadhihi alaya tinabi aya nabi amara okukka watalaha sallallahu alaihi wasallam naji soma wa abu musa al ashari amamahu kabu musa alim masoge fa ashara ilayhi yalaza jari yasonga jari wa qala qawmu hadha fa sawfa ya'ti allahu biqawmin allah jakuleta abantu yuhibbuhum wa yuhibbuna lakati abantu bechikachoyo وفعلا بعد وفاة الرسول قد تشكك نويتش فعلا بعد وفاة الرسول يا الأشعريون فأشعريون بجوك في يمن وظهرت الآية أكبون لنا كي يميري لواقو إجامة لنا كي يميري لواقو كي يميري لواقو نبنا بيلان كي يوغي رنسونغ نيباهو ورفن يمروك فاوكو وتمت المعجزة وصدق الله العظيم وتمت المعجزة وصدق الله العظيم لتم ريزا آيينو جغلا بيكوني بيغامبو ينجاكد وكسوكو كبه تغيزة بين يونجراكم بقابي يا إمام ابن كثير رحمة الله عليه بيان يفونو لي چغامبو چغامبا انتي أذلتنا على المؤمنين ويتيندو بيابو بيتو وزيري أبا كيريزة عيزتنا على الكافرين بيقر ميزة كبه تاليبا كيريزة يكانت هذه صفات المؤمنين الكمل بين يبيتيندو بيابا كيريزة abajjuvu an yakuna ahaduhum mutawadhi'an li akhihi wa kubera ngomubo mweto waze eri muganda we wali waliyihi mweto waze eri muganda we era mukwano gwe mutaazzizan ala khasmihi wa aduwihi mweto waze eri muganda we era mukwano gwe مكوانو قال الله سبحانه وتعالى متعززا على خصمه قواجتيبوا قمولابيوي وعدوه على خصمه وعدوه كما قال تعالى بقوانين كريبون كثير فونوز القرآن محمد رسول الله محمد بكوا الله يسمى سورة الفتح والذين ما هو أشد على الكفار نابارين يباري بكام بنيو كبان توبة تكريزة الله رحماء بينهم لبساس جنا وكتي وابوكا نبوكا جابك أنت وفي صفة الرسول الله صلى الله عليه وسلم أنه الضحوك أنه الضحوك القتال يرياسك القتال هم نيشونغاتي قتال وهو ضحوك لأوليائه نغا السكرة مكوانو جاء الله يتوازير مكوانو جاء الله قتال لأدائه نغرواني سبعي با الله سبحانه وتعالى وقرواني سوكولا زيوالا أرواني سبعي با الله سبحانه وتعالى وقرواني سوكولا زيوالا يشيخ إرابو يريا يقرب كثير نغاية كوم يكريزا كانا كرون سابا كما ساكا بسوم يدي نمجي يكاسم يقات ذلك فضل الله ذلك فضل الله الإشارة إلى أولئك المؤمنين أو يبرون جوا الله وكل زكون إلى المؤمنين الله بايو قدك وقدك بكرز من أبي بكر الصديق أمبومني ما بكر الصديق قلنا بقامينتي يرواني سب أهل الردة بنابا فنبو السلام نبنابا نجور فاني مولين بكوليج والصحابة نبا الصحابة لا والصحابة نابا نين بالصحابة ولا أشعريين نبا أشعريين أبجى وكوبي يمن الله نابا يتني بكرز نبا بيرا بانجور من تلك الصفات الجليلة بتين دي بيجتي ونحب الله وقال الله والرقة والرفعة والرأفة على المؤمنين نكوانا بين الرقة بين وقومفو وقواتان فلا كبكرزة
والشدة على الكافرين نوكبانغا بغمو كبتكريز الله سبحانه وتعالى وجهاد في سبيل الله نوكرانا مكبري الله سبحانه وتعالى واتبع قابا إمام ابن كثير رحمة الله عليه رحمة واسعة قماري زائرتي و شيخ وفي أبو بكر شيخ وفي السعدي يقامب واتي يقامب إذا كل تنبيني يقامب بيوكا أنت يخبر تعالى أنه الغني عن العالمين الله تتجيز أنت مغقا تينا ويتابير بتوني وكل تدكو يرتزدكو مكسا وأنه من يرتد عن دينه فلن يضر الله شيئا لأننا بكو الدينية تجينا كبيرا كسا الله ناكا تكون وإنما يضر نفسه أجينا كبيرا كسا يكا وأن لله عبادا مخلصين ورجالا صادقين الله إنا أبدبي مخلصين أبا سنجد يكسين زكوا بقلوروي ورجالا صادقين أبا مزيم جالي قد تكفر الرحمن الرحيم بهدايتهم ييمي لدوكوبان تجيكو برونغامي وعدا بالإتيان بهم نالا جينا تجيكو بالي ناقامان ناسو بزوكوبان تجيكو ليتا بانتو أبين جاورا بكريزا أبا تفايو كوبيو نبي ديزيكا استبقلين بزا الله سبحانه وتعالى جايا قالا بيجين دوكو دينو بك صلى الله جابا قاما قاما ريزا وأنهم أكمل الخلق أوصافا إبا سنغا أبانتو بنوكوبان يبتيندو يبرونج وأقواهم نفوسا يبسنا بانتو بنوك بني ميوية ميرونج وأحسنهم أخلاقا يبسنا بانتو بنوك بني بسنونج أجل صفاتهم اتشموك بتين دي بسنوك بيدي بي اجتوى يبالينا يحبهم ويحبونا الله أبا قانا وما قال فإن محبة الله للعبد وقوى قال الله وقوات الله يقول مدو هي أجل نعمة هي أجل نعمة نعم بها علي تشينجنا اتشينجا ibyengera byonna wa afdhal fadila tafaddala Allah biha ali bwabulunji Allah wawo muntu fa idha ahabba Allah 'abdan Allah bayagaro mudwe yassara lahu al-asbaba amwangu yiliza makubo agamfayeri obulungam wa hawana alayhi kull asirin namugonde zabuli kizibu chonna wafaqahu li fi'li al-khayrat wa tarki al-munkarat namwangu yizokola al-khayrat ebirunji tarki al-munkarat نقول كبير وأقبل بقلوب عباده إليه ميوجاب الدنا بينان أجمو وكب أجوا أجلت ركوب بينان أجمو أجلا بالمحبة والوداد سبحان الله يوجد بجانب الربينجي نين سبينا تيجكم أقويبيو يليت لوازي مندلا يبنا بسمي تفسير يوم بسمي آيةيو نين جكم أقويبيو إن شاء الله تعالى بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا جعلتكم يكو آيةي ميوكا nga ebaderaga lawazim ne atharu ebikakata n'obufu obuva mu kwagala Allah okwagala okutuufu okuteekeddwa okubanga kuyimirirawo oluvannyuma lw'omuntu ogamba nti la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan saba Allah tuwokumwagala okwagala okutuufu era tuwokwagala byagala n'okukyawa byakyawa atwanguirize kuna kule tugenda okumusinkana abeerenga ataasa obusiraamu n'abasiraamu munsi yonna baganda baffe abaakomyewo abawa obulamu obulungi era abafuula ensonga ey'okugenda kw'obusiraamu ne umma mu maaso wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khairan assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.